era mbadde namba bbiri. Njagala malayika nnyo nnyo yala nawe nkwagala nnyo nnyo. Lwaki tewesonyiwa Kevin? Ni bannange jusi yakamala okusaba obufumbo jjujjuzi katate olipira Kevin gwa mundeetera okimi eki wano nzizekula ku mikyala ngu genda okuwasa. I don't remember calling you here. Anjira. Josh. Anjira. Kano ye? Keka kwe waza ye? Bichi. Mdane shtufu nga lola Kevin. Ani mwala wangi. Chwe ya gana nangi chien kwa agariza. Nobu zivu wenda bawo wa kumatiza mama wu. Andani zapasu kwa nanonyo Kevin. Mazima sister wansu waziza nyo. Na mfula maskini timwesi wako wesibi. Josh, pasanga tachitegi za. Je vais vous montrer.